Obudde obumu abakozi baffe babeeraawo nga balinza b'okwewandiisa nga tebajja, naye bwe bamanya nti enkya Electoral Commission egalawo tebagenda kubeerawo okwewandiisa okulala ne bajja mu bungi. Noolwekyo ne tugamba kale katubawe chance esembayo bewandiise baleke otwekwasa nti basabye ne tukola ki ne tutabayamba. Tulitwa aba watano naye katubongeddemu musanvu. Ate zino ze zisembayo tewabeerawo okwongezaayo. Noolwekyo tubasaba nti aba bakyali eyo abagala kwewandiisa oba kukyusa bwe balondera bakozese buno obudde bwe tubawadde babikoleko.